kuise kulegesa naye mwana gojoga tukwaniriza nnyo mukiboziboozi ekyolwaleero ekya bege ndi ne maama malenga bulijjo maama male soko obuze kubatulaba abalungi abatulaba ku Beg TV mukola kyamaanyi abasoma stori zaffe ku website temujjanga okwo mugende maaso n'okola ekyo kye muteekeddwa okukola kubanga kye kirungi ate era njagala obajjukize nti okunoonyereza kwakoleddwa nga Beg website eri namba 6 mu online ze ziri mu Uganda mwonna yongera obagamba yongera okinyikiza kubanga tulina we tutuuse naffe yongera obajjukiza naye tukwaniriza nnyo nate ku kiboziboozi kyaffe olwali tugenda kwogera ku kiboziboozi lwaki olowooza abasajja abafumbo kale mbuuza tewali tabu mbuuza olwaleero tugenda kwogera ku basajja abafumbo munansonyiwa siri bulungi nnyo naye ndi bulungi kiki ekireetera abasajja abafumbo okubeera ennaku zino nga balina nnyo obumaamu obw'ebbali n'atuuka n'okkapangisiza ennyumba n'atuuka n'okkawa buli kimu mbeera ki eri awo naye ng'ataakulaga mu fumbo kati gwe oli musajja sooka ompe nkubisigira ku kifaananyi awo oyagala olinganga ayagala okulumiriza ebyo gwobimanyi kati ebisinga ku ebyo abantu abangi nnyo oba abasajja nga wogambye lwaki basalawo nga abasajja bafumbo naye ne bafuna abakyala abalala wabbali naye nga tebamanyiddwa mubayita bakyala babayita sidekickmulimi olwa bulijjo mbuka sidekickebyo bibyo ebyo byo munnayi nze ndi mutu mulamu era mukyala wange akimanyi ndikiriya nnyo naye ebiseera ebisinga njogerako n'emikwano gyange bagamba oluusa awakaawo mu maka gaabwe basanga okusomozebwa kw'amaanyi naddala mwe abakyala oba mwe abakazi abakola mwefuula nnyo bize ate oluusi waliwo osangira ng'ofunyeemu kasente akaweraawerako akasinga oluusi ak'omusajja kale oyinza okuba tomusinze naye n'owulira nga buli kimu okimanyi osobola okuba n'omukazi ne mukazi wo nga muli baavu omusajja olufuna sene zirenganga ezikutuma okgenda mu bwenzi nedda nanti kusala kiri kyogambye nti omukazi bw'afuna kasente ebiseera ebisinga omukazi bw'afuna sente priority esooka bw'aba ayina abaana abeera mwana nti nfunyemu emitoyo gyange etaano maama male nti yes ha male wange adimandinga kino ngende mugulire esaati naye gwe semakulu olufuna etaano bw'otanoonya nakyobe ogenda okunoonya nakayiza ogenda okunoonya egindi waka ng'oleeta tulo ate ekirala kale muwendeeko ne nga mukozesa ku mpisa naye n'oyenda oteeka n'oleeta obusungu kukizibu ekyo ndowooza ky'abantu abasajja abamu abalondemu si bonna si bonna nga wogambye musemanyi olufunayo etaano bikina n'ogenda ate nodda awalala si bonna nze nkugambye ekiyinza okuleeta ekyo ze mpisa z'omukyalo oluusi awaka abakyala muyitirira nnyo okugamba kati nze ndiko nze nfunye kasente kankole kino kyamulembe guno oba nebedda kuba nnimabigeera nimabiga ncyogera nakino kati nedda tebakisusanga ndowooza oluusi oyina kuyiga mbeera za musajja kakubuuza ekibuuzo mbeera za musajja oyina ziyiga nga musajja ye mwenzi natulale si mwenzi ngenda kuyiga mbeera si mwenzi abasajja waliwo enjogera egamba nti omusajja asajjalaata naye saagala ekyo kikole ki saagala ekyo kigende nnyo mu maaso saagala okigende nnyo mu maaso kuba saagala kigamba nti mukwano gwange kyenyine oba kibalize oba gundi oba kigundo nti bakole kino nedda nedda osooka owulire sooka owulire naye nga ebiseera ebisinga omusajja kizibu nnyo okuva ku mukyala wo owaawaka ngenze kufunayo sidekick okuleka nga waliwo obuzibu awaka obuzibu bwenkugambye bwebo nga waliwo obutakkaanya ye ne mukyalawo obawaka nga waliwo obutakkaanya ye oba na okitegeera kakati omusajja asajjala ate omukazi akola ki omukazi tekirinawe kyagiribwa abasajja lwaki gwe obeera ngaoyina nze maama w'abaana n'obeerayo n'abanyambako nga bana n'abanyambako nga bana naye gwe bawulira nti nze oyina akuyambako omulwaki ova mu mbeera
respect obekiti bomusajja kyalina soko ulire soko ulire kati zengenda kungombe gama ntit for tat kati gwe mama male oli mchala musilamu oli mchala musilamu mudini ya mweye kisilamu omusajja bamukirizo okubira nabaki singo bo ino obusobozi kati nzo mukristayo fo itokedde okubira nachi no mchalo hi ero keeping anti no vera ofuba nyo kulaba ngatogenda muki bakuita kemebwa naye ayinza okuyambako ye mukyalawo ki owawaka naba ngatuukiriza ebi ngatuukiriza obuvunaanyizibwa bwo obuvunaanyizibwa bwe ngatuukiriza butya ayagala nnyo bbaawe amukolera buli kimu kyeyanditeeza okufuna mu budde wulira nno mubudde ekisooka ekisooka kya byonna kyenyagala nkugambe gye bulivana gye budda omusajja ne bw'olimukolera birungi biti ate otya kisinziira naye mpozi nga bbaawo tasiima naye waaba asiima First of all, omusajja takuta. Nze kanchi kugambe. Ate lwaki? Omusajja n'obwo obudde buno. Takuta ki? Takuta mmere ki? Nze nkunyonyola. N'obwo obudde buno oba kuba na mukyala omama w'abaana ewaka. N'olaba ayitawo owebbina ogenda owulira ng'oswakidde. Obudde obwo mind zigenze w'oli. Ekirala, abasajja abakulu. Ngoli myaka anakudda waggulu. Omwana myaka 2-3 kubanga oyo mwana oba omuzaala we mbaseera bidde. Kiki kyabeera akusikirizaako ennyo? Kubanga bwe ntunatunula mu ndaba ng'omwana emyaka egyo singa oba wali wazaala omwana nga firstborn w'omuwala baba benkana. Andres kuwulirano okuleka ng'omusajja naye teyakuzibwa bulungi. Oli mu myaka 8 bavu. Tosobola kwagala mwana ali wansi wa myaka 2-2 tewakyali omusajja yakuziba bulungi omusajja yakuziba buto. Bakyaliyo. Bakyaliyo. Tukyaliyo. Anengerezeko tukyaliyo era okitegeera. Era bakyaliyo. Mukyaliyo. Era bakyaliyo. Mama sana tano. Tatyasobola era n'oyogera tasobola kubeera akimanyi. Akimanyi. Bayigaye mama sala ya kyatwasitinga. Naye nze nkubuulidde. Nti omukazi omusajja yenna ali above 40 years okwagala omwana wa 25 years and below abeera teyakuzibwa bulungi aba yakuzibwa teyakuzibwa kati ate n'ekirala mbadde nkyakunnyonnyola kiki ekiyinza okuleetera omusajja okuva mu mbeera okugenda eri bye nkunyonnyoddeko biri ebiseera bino obadde owulira saagala genda mu baganti mu basumba bamu mu baki abasuulawo abantu baabwe ate ye n'agenda ne muguuni n'ayogera muguuni kajuli n'ayogera bikyo kitegeera lujjudde ebyo tetubyagala kubiyingiramu omukyalawo waabanga omulina awaka kasita mubanga mukkaanyanga wenkugaani nti mukkaanya bulungi akuleetera buli kintu mu budde mukkiriziganya mu mbeera eyeki buli kimu kibanga kisoboka bulungi nnyo so nekijjawo eri embeera gyogaa nti lwaki asajja bagenda mu muli okwogera kuno kwangu nnyo naye okutuukiriza kyangu ate okimanyi mbadde simanyi nti oli muyaye ate muyaye siri muyaye mbadde sikuwanga budde yogera muyaye ki era wabwe baatuma enkwezi kuma omulyo nga zisooka kugwenziruka misiri kyeyi kyewayogedde wano kituufu ate kiki kale wandiŋŋambe nti azayi munnaye nga woomanyi ebintu bibeerawo biki biki kubanga abasajja abafumbo mmwe mulina eŋŋombe egamba emmere emu etama etama etya obijjawo ebyo obijjawa yinze nkubuulira zikye nkubuulira nkinako ne experiensi gwe n'omponinga emmere emu etama n'ogamba naye banaye maama saala kakyangatandika kufumba katogo ka muwogo kaŋŋende nabe kuona n'afumba akamukene ogendayo olu ati wulira gw'ogambye nti emmere emu etama okuleka nga afumba yatamanyi naye waabanga amanyi olwaleero n'afumba ku ttooke n'ennyama ngitegedde enkeera n'afumba ku katogo nga mulimu ekyennyanja olulala n'afumba okitegeera olulala n'afumba kawunga nga mulimu neguuni ne mukene kati awe nangenda ng'akyusa ekyo kituzzaayo ku kitwanyonnyolako wiiki ewedde etya kitwayogerako ne tugamba abasajja ennaku zino ekibazze ewaka leeti bwe bwe bwala bwemupepeya nabo
mtu nenya ntudaleti waka. Na hiku inoda sawa mukaga. Ochimanyi nti abasajje nambe singa aba kumbanyuka. Echinene nyu sawa zibera biri. Obado ochimanyi. Waka mudameka. Chisi nzira. Ya katonda wakuyamba nga wagule mtu. Ebyo tetwagala teko bidda mwe byema biga. Nga wagule anti nkulifarize. Chisi nzira kumulimu kwoko. Enamu zina abasajja wakula mamotoka. Mutoka. Na henga oita kukubo. Ngeengeze sawa zatu sawa. Njumono kaziba zeda. Nsuma ziba zidansi watu. Eri ateri vinyo teri mtu teri asobola kubera na motoka atinanga nchina sema kwa toyi nacho mmatira kumuntu kumutaji musajja atayenda justin chisinzire cho chisinzire cho chikumutwe justin chisinzira je bali tuba tushimanyi kya a omusajjo wange wadaliwa nera inayo omuntu lwakuba okwenda mwende tetuba inako obuzibu nebo obo yenze gwo yenzeko atere kanzi like kumpe ula nye woyo munangu. Kupo budo wawafu se munangu. Mama mareka techogo chikuli mhutwe. Ntibuli musajia ate kwa kubanga yinu mkazi mbara. Ntimanyi na uyeda. Neda. Echo chirikumwe. Chirikumutwe go mulino ulidanti. Haa kationa. Teko kubako labu. Neda. Abantu abasajia banji nyoje. Bali wakaraba kazi mbabwe. Yeda. Na hili na matuku ya imba haka imba. Ntimuba na emizeja mwene. Hesi nga mujikweka. Tuba ina hako vizibu. Gwe sema kula genda wevulunge buntu bwo. Sema kula genda. Ndobo ina umeko kubuta ku mama sala azero ngazi mama sala osigado ma respect ye ojulira taina bude bagata nikakulondola taina bude bagata nikakuda ku simu zo naye gwe tandika abaleta ku atasimu kironga bwevugo da mu kinabiro mwe bakubira simu nuranika ojulira naye kaja te simu aba e simu yo muntu obo londola ya nzi nango omukazi bulifuna mu okugamba babu itabujja ufuna obujja no simu ja muinga mate omwami wange kiche kimutuseko Oli mutufu naye sibo ntabasajja bamunaba musibo na abasajja bangi nnyo abagala bakyala baabwe kati nganze nze njagala mukyala wange nobula mukwona ye abasajja bayagala mukazi we sigame nti tebagala bakazi ba naye kina kiri kimenye wo kimenye kane cheyune wuyo cheyina yagala mukyala we nga wulira oyate odala ndiko musense bula sijja kusinga kubi peko Biveke hivyo. Hey, Jesse tuba tumanyi ya kusirika. Hey, kakati ya mwe chila vika ya mwe haba yenda kuendo kalu kurunji. Hey, kuchitegete. Tewera bisiza, toko zechie. Tineobe langa asema kuwa ni mama male tuwe yenda konga. Nobody can get suspicious about us. Na ya mulimu olio musajyo mfumbo mwenzi. Ayagani mama wabane wakakolechi. Ategeri. Inze kwa yenze kwa kulabio unirida. Simanyi jovude. Kali, mama male mbozi ya mama le tegwa malojo. Bane tegwa malojo. Netu umula mkatono. Aba janani, kaba tutuseko bubaka wawe. Tukomeo. You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Karule Campus, and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields that include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Tukomyeo, mama mali. Obadoga. Ntiseba abateri basajja bagumi. Abasajja bangi nnyo abeesigwa ku nsi kuno. Abasajja bangi nnyo. Otandikira ku nze. Kyeyune wuli waali. Bangi nnyo. Leka okugenda mu maaso ng'olumiriza nti abasajja lwaki kuki balina side chicks. Tiri naye nga nagambye oluusi kiva kuki. Tekuli side. Osobola okunyonya ekigambo side chicks kitegeeza. Nsobola bulungi. Okitegeeza. Mu lulimi luno olwaffe. Olwa bana lulimi luno olwa kale katunjiza olw'ekiyaayi bagamba kiyaayi nayo ka side kick kategeeza inayo mu ate olulimi olwa jento olwa jento obudde kuba kati kati gwe mujogeramu kati lwaki temumuyita omuntu wange naye atali kiki ebeera malaya
njogenda jigenda okolwale togenda kuddamu jinoonya naye omuntu kogezeeko olwale naye otyawuki oddamu n'omukubya naye otyawuki oddamu n'omukubira aba kyali side chick naye mama mali ebintu ebyo bijjawa kubanga ask Mr. Google kati ate ogenda ku Google bugajjaku ebitaliiyo kubanga tuli mu reality kati wano tuli mu reality we nkugamba nti waliyo abasajja abaagala bakyala baabwe nga tebabasaako na muntu wakubiri gye bali gye tuli era nga guno gwennyini kati ki kino kye nkugamba manya nti buli wogamba nti oyongerayo muntu bwe buvunaanyizibwa obulala gwe oyongerako kale mwebale nnyo okutulaba bannaaye webazikuba salamu aleikum kale bane mwebale okulaba ekibozibozi kya bege mutuliirira omulundi omulala mwebale nnyo mwebalire ddala.